Tojibuza sigino jimpe oyo mwami Edilisa Musuuza Eddie Kenzo omukyawe amanya nze Sandra lyanjagala kuddamu ate okubaniza ku kanyomero kafe akaganga mu kajazi kasubira abakyala bali n'omwami Ayemi Benedict bakuvuze bulungi njagala okugamba buli omu nti happy birthday kasaba nga bakuzadde olunaku olwaliro manyi buli lunaku munange wabeerayo be bazadde so njagala okubagaliza amazaalibwa abalungi nammwe obanga wakedde nga tewowulira bulungi munaawe naye njagala okwongera okusabira Mukama Katonda akuwa amaanyi obeere ng'ovambi kunta atanaba kuzuukuka nkugamba kimu ataakole n'okulya taalyenga vambi kunta bisamba eri ogende obeeko kyoyiiya munnange ensi yakuyiiya njagala mbeere nga tenkutandikirawo straight away nga nkuwa olugambo munnange gyeotaabadde mu kiro kiki ekya happeninze oba olina kyewawulidde nga tewakitegedde bulungi nze munnange essaawa noma nzize mu butereevu mbeere nga mbikusosootera bulungi biki ebyatambudde byabadde bitya era still tuli kuki era nga sigenda kubanga nkurisayo ngenda kutandikira ddala ewali omwami Edilisa Musuuza oyo atuyingiza mu kanyomero kaffe kano akaganga mu jazz olunaku olwo gye twasobodde okuba nga tuwayamukko n'omwami ono era nga waliwo amateeka UCC ge yavaayo n'efulumya ng'egamba nti babloggers balina okusasula oba si kyo balina okuba nga bafuna olukisa kwebyo bene bagenda okuba nga bapostinga ku mutimbagano abantu ab'enjawulo bavuddeyo nga babiwakanya nga bagamba nti already social media nga yo etusasuza ekintu ekyo kitegeera kati ate UCC okutuzza ate mu volongoto ate mufune ebipapula ebibalaga ebibakkiriza okuba nti nno mupostinga mukolabo muti ne bwe muti abantu abamu bavuddeyo ne babiwakanya wabula twagenze mu maaso ne tubuuza ku mwami ono Edilisa Musuuza nga ye musician nga celebrity abantu betukolako olugambo buno ye akirowoozaako ki yavuddeyo n'atutegeeza nga agamba nti teyandi kugidde mateeka gano olw'ensonga mulimu ba bloggers abamu nga bakozesa olulimi olukambwe kyekisooka ekyokubiri nga bawa false information so agamateeka ge gakwate abo abantu specifically abo naye bano abakola ebintu mu bulambulukufu byabo bo babaleke kansooke nkuwa omukulu ono Edilisa Musuuza nga tutuusaako ye endowooza ye ku UCC amateeka ge yatadde ku ba bloggers nesi balabangako nga muvudde ebigambo byensonyi nebikubako naye abo abali noticeable nga babadde bavaayo ne bakwata ebigambo ebyekusika ne babiteeka mu lwatu beetaaga okubeera question honestly speaking this is Uganda ensi ya culture this is Africa ffe tetulinga abazungu era ennyimba z'abazungu yoyo omwami alayika okuba ndooza ayinako n'obukuukulu eri ba bloggers bano kubanga bamulimiridde nnyo kuba naye still n'ekigenda mu maaso essaawa eno balina category eya Afrima Awards gye babataddemu wamu ne Diamond Platinumz omanyi oyo munnange mukoddomi waffe ne Uganda so kati balina category gye babataddemu babiri abantu bavuddeyo nga basiba ekikookolo nga bagamba nti tebagenda kumulonda olw'ensonga ez'obufuzi munnaye nga mubitegere ebigenda mu maaso ne bagamba at least bagenda kulonda Diamond Platinumz yavuddeyo n'abagamba it is okay ekikulu nti era still fenafena tuli mu East Africa oba mukawadde Diamond Platinumz siina kibiina kyonna kyempagira kati mmwe mumanyi so bwobanga oli ready okuvotinga omukulu ono mu Afrima Awards Best Male East Africa genda maaso munange omuvotinge bwobanga toyagala kuvotinga Diamond Platinumz kyonna kiri gy'oli yabagambye it's up to you ye tekimulya ate nga tuzizza kya Edilisa Musuuza ebbali nenkuletera ekibiina ekisuubira okumerukawo ekya Uganda Dancers Association munnange nga bwe tutunulidde WUMA UPRS munnaye kati ne ba dancers bavuddeyo bagamba nti lwaki tetubaako n'ekibiina ekyo ekitwala ba dancers kuganda ffe tubalukewoko amateeka ago agafuga ekibiina kyaffe kubanga tutunulidde abazinyi bangi abavuddeyo dance groups nyingi tuzze ne ba triplets ghetto kids ne dances groups endala nyingi nnyo Masaka kids abaana kati bavuddeyo balaga balina ebitone naye nga munnange abantu bano balako kuba ndowooza nabo mulimu abakiwagira mulimu abatannaba kukiwagira so abamu ku bo abasobodde okuba nga bakiwagira kwe kwabadde manager wa Kapiripiti ndowooza Kapiripiti mumanyi bulungi omwana naye awulukuta eyagira mu geji z'aba fresh kid so manager we avuddeyo n'annyonnyola ku nsonga y'ekibiina kino n'agamba nti ze nandikiwagidde olw'ensonga abaana bano abasinga tubajja ku streets so kiba kigenda kutuyambako at least abaana b'enguudo abo bakendeere kubanga balina talents nga bba abantu so bwe tubajjayo ne tubateeka mu bibiina byaffe at least ne badevelopinga talents zaabwe ekirooto kye n'akijjayo aye kijja kubanga kituyamba n'obubbi okubanga bukendeera kubanga omwana bulijjo okoma okumufuula bize mu
kintu ekimu ate kiba kituyambako mu ngeri emu oba endala. Sooka oliye manager wa Kapiripiti nga tunyonnyola ye endowooza y'ekibiina kino ekya Uganda Dancers Association ekyagala okuvaayo, ndowooza ki gye yatuwadde? For sure abaana betulina abantu abamu byaddala baba ba street abeetaaga obuyambi tebalina support. Ekibiina bwe kibeerawo tuleke kutunuulira grupu yoli ekola etya yamaanyi etya oba tutunuulire bano abaana betulina. For sure abantu abasinga abaana betulina for sure abaana betulina abantu abamu byaddala baba ba street abeetaaga obuyambi tebalina support. Kati nze ngamba singa ekyo ekibiina kitandikira nkibayingi singa kitandikibwawo nze nganze nze njogera nganze nenda kuba nga njija oyo omwana ku street muzimbemu kyemuzimba bwe mmala kimuzimbamu nenfuna omulala atansingako asobola omwongerayo aba waddembe omutwala. Ekibiina bwe kibeerawo ndowooza yemugyewuliddeko bulungi. Ate bwe twawuliriza ku Ibra Buwembo, ono muzinyi amanyikiddwa nnyo era nga dances ze zimututte ewantu wanje okuba nti yajjamu ne dancing studio. So yavuddeyo ng'agamba nti ekintu kino kye mweyitira temunnaba kitegeera bulungi, mulina okutuula wansi ku mmeeza nga mmwe abalina experience mu dances, muyite abamaganda, muyite abazinagano, abazinagali, mutuule wansi ku mmeeza mubagewo amateeka agagenda okufuga nga ffe abantu ate nga galina okukwata buli omu. Smart Eddie Wizard, smart teacher, buli omu kasita kibanga olina ekibiina kya dancing ky'okulira. So yagambye nti musooke mutuule wansi mwetegeeza ekintu kino, temubaluka bwalusi mu bbanga nti bannange twagala kino, musooke mugoberere emitendera egiriwo, musooke muwawulirireko Ibra Buwembo nga tunnyonnyola ku nsonga eno. Tulondemu tulabe tulina okukola biriwo ebiki bannaye saka tulimbe bantu because this is industry, this is art. Fabamu bwe bulamu bwaffe mugenda kera kumakya muwandiise ekintu kitandika okuaffecting ebintu obulamu bw'abantu abalala kitegedde. Kati oke bonga bwe bawandiisiza amateeka ne bagateekawo bagenda ku ndere center babagambe temuddamu kukozesa dance kino kyo kibuuzo bagenda ku break respect Uganda bagamba bulamu suddamu kukozesa dance Nganze, singa Ediwisi, singa Wembule, singa muntu mulala yenna. Twali tunotula wansi, tumanye. Mwinanga aba experienced mutuule. Tulondemu, tulabe nti dansi alimu ebika bimeka. Dansi alimu amaganda, alimu gagana new school, alimu big-boy, alimu ki. Ekyo tumanye nti bantu kyabakulira ebintu ebyo. Okay. Bantu bameka mu Uganda abakivinze mu dance. Alright, ndoza mmuwuliddeko Ibra Buwembo ate nga tubaziza ebbali katubasabire mune ekibiina kyammwe kye mwagala okutondawo mukitambulize mu mitendera emituufu mufune ebyetaagisa okuba nti mukitondawo nga ebibiina ebirala. Ate nga tuziza bebbali n'enkuletera omukulu Sipapa abasobodde okuba nga mwabadde nange olunaku olw'eggulo. Sipapa twalabye ebintu ebimu ebyamutuuseko eka mwokyanga jawoni nga Bobi Wine ng'amugamba nti ssebo abantu bwe bakubye emmotoka yange naye neeyiyo njijjira. Wabula twasobodde okuba nga tufunako ababadde eka mwokya yesterday nga bo bagamba nti omwami oyo yali mu kuwaayiriza emmotoka ye munnyininyini yagyekubidde kubanga yaze n'ekibinja kye nga kwotadde okuba nti ne poliisi yabadde ejje emugoberera. Natulina agamba nti omwami ono ekituufu kiri nti tewali yamukubye, yeekubidde emmotoka ye ate n'avaayo ng'awaayiriza. Teyakomye okwo n'afiringa out bullets okukakana nti akosezza n'omuntu omu era ng'agenze maaso n'amuwoninga nti tolaba nti weepankapanka ogamba nti ssebo ogenda kujja simangu olumba emmotoka ya Bobi Wine. Yagambye ogeza n'osemberera obusemberezi bw'oti sala busazi omanyi twalinanga gw'omuze kale sala wano bw'obanga osobola sala wano. Saamugambye ssebo mukulu Sipapa bw'obanga weewulira amaanyi ogeza n'osala obusazi tugenda kulagako kiki ddala people power kyetegeeza. Tubadde bakkakkamu olw'ensonga president yatugamba nti tube bakkakkamu tulina okuba nga tutambuliza ebintu bino mu mitendera, tetulina kulwana, tetulina kuyomba. Naye bw'ona osussa layini bw'onyigiriza ennyo ennyindo ate ogireeta omusayi. So kawulyeko ku mukulu ono nga nnyonnyola agamba Sipapa nti weegendereze ate beera bulindala ku kyonna kyonna ekikujjira. Genda bakuwe sente zo lya sente zo tekuyinaako buzibu naye weesonyiweka mwokya. Era wagambye mmwe emmotoka yo bagikubye ogenda kulumba eyakyagulanyo gye. Tukugamba ne bw'ogisemberera busemberezi wallahi ffe tetulina mulabe mulala
tugamba omulabe waffe ali omu naye bonna ayimirira mu kkubo lyaffe si papa nkulayira tetugenda kukkiriza kutumanyiira era eno last warning Uganda police muveeyo ensonga eyo mujogereko omubbi si papa yatulumbye wano ekamuca nakuba masasi Twine Charles ona mwogezi wa CID yavuddeyo nga nnyonnyola agamba nti ebintu bino babirabidde ku social media nga bwomanyi social media bwodduka emisinde ye yagambye nti ffe tuli mu kumunoonya essaawa zonna tugenda kubanga tumubuuza akanana akataano what really happened bw'abanga yafarize bullets kiki ensonga yavudde ku ki so kawuliyeko ku mwami ono ng'atunnyonnyola nti bali mu kunoonya omukulu ono si papa ngate kalimu omwami amanyiddwa nga si papa akavuyo ako kabadde kavuyo ddala nga kyenkana kadde kagenda kutwaliramu abantu balwanye ne beekuba naye ate ne tutegeerawo konti emabegako wiikisi nga 3 omwami ate y'omu yali mu mbeera nga era mu bitundu bye bimu nga ayina yeesanga mu kavuyo kakati polisi yakira yagulawo omusango era nemuwa summons nemuyita naye ate ekyomukisa omubi n'ajeema n'atajja kakati we twafunye ebyo ate ne OC wa CID ow'ekiro n'atutegeeza nti baali bagulawo keesi efaanana bwetu ffe ne tugulawo eyaffe ku CID headquarters era wenjogerera entegeka yonna weeri tugenda kukozesa amakubo gonna amatuufu so munange omukulu si papa bamunoonya ate munange ngenda kubanga nsembyayo omukulu Wisdom Kaye yatabukidde omukulu Bajjo n'agamba nti omwami ono buli kimu ky'alina gattako emmotoka obulamu bwe bonna ebintu byonna by'alina abifunidde ku Bobi Wine so binange bino byavaayo ne yeekalakasa nti bannange ekituufu kiri nti tewali opposition egenda kuyitamu mulekerawo okubuzaabuza abantu Bajjo yavaayo awo n'ayogera ebintu bingi okutuuka ekiseera nti abantu bavaayo ne bagamba nti alabika okuba naye yalidde yasaze eddiro n'adda mu NRM omukulu Wisdom Kaye yamulangidde bubi nnyo n'amuga atalina kyaliko gamba ye alinga bwe bagulira obugulizi ka bbiya nti baako gw'ovuma n'asumulula soka wewuliyeko ku Wisdom Kaye saagala muwanda ebigambo munnange mwewuliyeko ng'atabukira omukulu Bajjo okuva ku mmotoka ngoye biki byonna agagawalidde ku Bobi Wine nkubuulira yeyina kakibifo nga tanagenda Bobi Wine biruwa kati ate oleesa ekivulu Bajjo tasobola kuddamu kutegeka kivulu after 2021 tasobola agenda kuba kati awunye ng'ali ku pick up Bajjo tasobola ate n'ebivulu byogaba yali ategekayo kabulengu bikoze bitenga gyatege tasobola obugagga bwe bwonna abujje ku Bobi Wine nze newunya kozi yani yali fonsi gwagwanga kyoyo Mokasa iyo yali fonsi agamanya tegatumibwa baganda azaga alifonsi agomanya gewaffe byebyo byali fonsi kasitola bo muntu mbw alifonsi gewaffe byali fonsi oyo omusajja tasobola biwuka mu lubuto matama kugira kiwalaji omanyi kakakaluka kubuli oyogezeko mu bbala zine ziriroko ebbala eziriroko wobeera ng'ozze ng'oyagala omuvumi omugula ewalaji weebibiri buli amugulya namuga avuma oyo gwavuma ye Bajjo kikyayonge kati nawulidde agamba nti nyenyeza Bobi Wine ngenda kutubbula kikyoleeta Bobi Wine is people power walabyeko Bobi Wine nga yeetonda walabyeko kyamunyenye Bajjo vaayo weewolereze kubanga ebigambo bingi ebigenda maaso munnange ne bagamba nti lwenti bakubanja omukulu Balamu naye yavaayo n'akugamba nti bw'onoolangirira nti oli mu NRM agenda kusasulira ebbanja lyonna lye bakubanja so vaayo weewolereze ku mukulu ono Wisdom Kaye byabadde akomerera aye n'olw'ensonga eyo ngenda nze kubanga sisukawo nako olwaliro